Apostle Emmanuel Mujebale je mukwasaganya tuli ku Uganda Life sala kubanga tuliziganya byonna bumwino kubanga mumanya muli mutya obulamu bugamba ki byemukola biri bitya mbabuzaako ne mbatumirako kansubire muli bulungi nnyo je musinzirira katandikireko ku musajja wa polisi ono bamuyita IGP former spokesperson wa polisi oba ennaku zinali nga kona commissioner mu polisi akwasaganya ensonga za politics mu polisi. Sera yali abaddeko n'akulembera Interpol ya bano omukulu Hassan Kasingye ono yaliko omwogezi wa polisi ebiseera nga gundi yakafa bamuyitangani omugenzi Felix Kaweesa ono ne Isaac Ruchi. Ye Isaac Ruchi yaliko omuyimbi akyali ndowooza gye bayitanga City Limit Crew bagitanga Limit X not City Limit Limit X ndowooza Limit X Crew mu myaka gy'ekyenda bali baamaanyi no. I don't know akolera abannaffe aba y'omu ku bammembers ku board egavaninga NBS TV era MC musajja w'amaanyi mutegesi wa bivulu n'ebirala bombi abo balina bakebeddwa nga balina COVID-19 Hassan Kasingye owa poliisi nono akola ku NBS omukulu Isaac Ruchi bakebeddwa nga balina COVID-19 obadde bongedde okuba nga butambula. Abantu bakoze omuwendo gw'abantu 9/7 beggula bazuuliddwa luli baali 318 ekyo twafunye 9/7 obaliro banabeera bameka katubalinde ministry ne bamaze okubanga ebifulumya naye nga so as per now ekyo kye kyabaddewo abo obulwadde bwabakutte nabo era ngaona akatandika kabadde kayitingana nga kalaga nti Hassan Kasingye ali mu quarantine quarantine Hassan Kasingye ebyennyuma nnyo but I think that's an old video siko kasanti yabadde current because banga bamulangidde nti mulwadde ndowooza kea n'obujjanjaba byatandisedde okusinga kawo so tezera kubanga yabadde ali mubantu n'okubanga ali mu self isolation kubanga tebaatugambyeko nti Hassan and family wala baatugambye Hassan Kasingye IGP muki mulwadde wa COVID-19 areka vidio nefuluma nga ali ne family nga kuliko caption egamba nti in quarantine as like tube serious ku bintu ebimu so kyekyo abo bantu abazuuliddwamu akawuka era nga tuongere okubeera abagumiikiriza ennyo tuongere okubeera nga tufaayo president mulinda either nkya oba munaku eziddako ebbiri ajja kuba ayogerako kye tuli so bwana abayogedde buli kimu nga bulijjo kulifesa tujjako tukibatuusaako as usual nze wasemanuel mwebali nnyo okuba nga mutugoberera.